Abatulaba yenze yekolera itongo andi musanyufu okubaako ku mutala guno omulundi ogusookedde ddala yaman ensonga za Henrie Goesteady ne Prima ekisooka kya byonna Goesteady yasanyuse nnyo nga bali baawukanye naye bwe kibeera nti buli lwonzibako ekyange naye bakikubbako era liba ssanyu lyange bw'onzibako ekyange nsigala ngamba kale maama kati bwe bakikubbako ate essanyu liba liki lingi nti lutaaya mu luyimba lwa Izekamu yakuba akalyonsu nti n'essempebwe yamuddusa kale ekirungi naye baamumuggyako dda kaakati olunaku olwaleero Goesteady akuba kalyonsu agamba nti wali ogamba nze mubi kaakati ndowooza naawe otegedde kye nalinga nsuza omanyi toyinza kumanya nti munnasuza musota paka naye lwemala okugusuzaamu ne gukuba ojjogola n'omanya obuki obukambwe bwago ate abasajja ababba abakazi abafumbo mwegendereze nnyo nkiddamu abasajja ababba abakazi abafumbo mwegendereze nnyo okuba lwekiri nti omubbye ku musajja munno ggoloza teri musajja munno oba ggoloza gwe mulungi asinga manya abavubukawo bwe basala bukyano obuno ne beekongakonga bonna ndi mulungi ne beekombererakomberera ng'abalinako ennaanansi ku mimwa ne balowooza nti bakitalo nnyo kakadi amangi ge baali mazene mu kukola ssente bagamala mu kweweweeta mu kusiba mu sawuna mu kulabika bulungi ne bavuma bayitongwa obubi naye ng'ekibakozesa ebyo byonna kubba baka abasajja bo be balowooza nti balinamu kuki ku ssente but bobba muka munno manya naawe bali mu kubbako abantu bagambe nti babbye muka Henrie naye nga ne Henrie yabba muka Goesteady osegeera mugana ate n'ekirala abavubuka abato naddala abatannazaala kuba nnawulira Henrie talina baana munoonya ki ku nkwayagyo ekitakyagaana mu nsonga za kikyala mulina okufuna abawala b'emyaka gyammwe abanaabazaalira abaana otherwise mulekeraawo okwagala okufuna ebyamangu buli oyagala omukazi atali wa myaka gyo kiregeeza oyagala ssente yakakeeka toli mwetegefu kusamba kalangiti ku makya na masuuka ogenda okole gwe eva oyagala ssente mami aine kino mami aine kino kakati wuuyo Prima yakuwasa obadde wamufumbirwa ate pampa z'omwana toyagala zikyusa toyagala kwoza mpale za Prima toyagala kwoza bulega wa Prima juzi mbu wagaano golola mukazi n'asula mu ssuuka ezitali ngolole n'anyiiga era bwe yagenze Dubai wuyo ne bamukwatamu ale bali abaamukuttemu ssente bakola ki bazirina gwe walinga awusiboyi waka naye kati olaba Prima mu kuvuna Henrie yali afunye kikajjo nga ye mulema omulema bw'atambuza ekikajjo enjala bwe muluma amenyako n'alya kiba kikola emirimu emeka ebiri kaakati ne Henrie abadde akola ng'ekikajjo kya Prima kyakozesanga omuggo bw'ayoya sekisi nga kimuwa bw'ayoya okumwoleza ebintu nga kyoza owange genda mufumbiro ndeetera ekyayi n'odduka mangu towulira nti yani sola yakaaba n'ayanguwa musajja atwagenda akyusa eppampa ya sola yagipuseemu olowooza Henrie abadde akyebaka kutulo naye ngeri byonna bireetebwa lwaki butaagala kkola ate nga owooli mulimu munene n'okusinga okukola okutuufu okwali kugaggawaza kumanyi kyekitegeeza omusajja okukozesa okukyusa omwana pampa atalina wuwo omanyi kyekitegeeza okwoza empale z'omukazi omanyi kyekitegeeza okwoza afupeti gw'omanyi afupeti ya Prima bw'etunula afupeti ogimanyi nkutidde ogwo gumpitangako ogwo gumpitangako kaakati n'ekiranga bambi alina obuzibu buli bumu Prima afumba nsaniya ate ono abadde talina ssente ziryako ekkusa okujjawo nga ku kyalo kuliko olumbe Mr. Henrie kaakati nga ku kyalo ekutabaako olumbe tali akukkuta kaakati jjukira bwe tuba mu lumbe oba mu ddwa abaayo nsaniya ate ono buli lunaku aba n'ensaniya kaakati n'agenda ewoono ayiizewo ekyokulya naye ng'ate osobola okuyiiya ekyokulya nga tomaze kwebaka ku nnyoko nkubye nnyoolwo mbadde ndabanga awewesa muki gamba muto lwaki mutoototo kyeza naawe teweesiga buto bwe Goesteady aba yejjeredde nze mukazi wange owewaka yagenda n'ayenda kaakati mukazi wange owewaka mama omwana wange bw'ayenda ensina egaasimalaako kaakati ale ne gye yaddukira nayo n'ayenderayo ne nejjeerera Goesteady yejjeredde muganda wange tetulina kye tumugamba andi abadde takyagukola
Ngugambye Prima yali yafuna kikajjo ngate ye mulema kitambuze ne hate njala bwe kuluma menya kennyingo kolachi kaali yalina amaanyi g'omugongo ng'alina n'okwoza empale n'afupeti yani ya Prima ebintu byali takyakola buki bulungi ali Prima n'asanga Medimo Medimo aliyo sango me South Africa bano bamuzungu yasudde golodi abasanyani akalengedde bakolokolo ng'akasenda gakolachi akalina ataba bayayi be South Africa asonda sene nga ye azisonze kwepikira kulya ku muntu ow'erinnya muki mu Uganda era Prima bwe yagenze omanyi Prima lya nnyina ziri eddiranjo Umiyai nari menye tiriasi matuse. Why you just said akuba gudi gudi sawazi? Atenga lwachi takuba gudi gudi. Gweboto mwana wange wofa nkabe. Hira mba nina kusanyuka. Tamu dire. Omukazi we. Chiri jebali na yenze siro woza ndi. Just said ya kulira masaka. Be masaka baulizanga nyinyi mba zaba sudi. Akada nyuma kanyuma anga biro biri. Amonsimu uli mwedembi. So my guess chika wa just said. Nedaba. Uli mama mwana we. Adene chilalanti. Avubu kama nubwakua na mama umwana wu aloza somu agaro kusinga kukwetata abanabi. Juki nafewaba we chitugata. Kumanze tudene wenfa. Ujia kwe sanga mama umwana angi na yetubatu haya ukana na muandu wangi. Na ya atole ya munsigula kwa sin na muandu uwi. Ujegi, umbuganda umfumbo ye muana, mudini umfumbo ye mpeta. Kaadi Prima na muandu wa Goesteady. Nenre ya vumanga Goesteady. Nebu hafa lero Prima tazika kubate wali chibagata. Why do I have a relationship? What I tried to say, it ends in tears. Get up,
Oyagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Noti 7, Noti 2, Emu Noti 4, Emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinteze omuntu wa bulijjo.